Bannange. Obeera nani? Mbela wakambela ne sister wange, you know, I know. Hello? Hi, how are you? I'm good. How old? How old are you? Now you guys munja kunzila say yako live eno. Why don't you speak your age, my love? Me. Speak your age. Huh? So that's smart. Just smart. The auntie wangona nja kunzita. Bianca, muganda wo aina emyaka emeka? She's 18. Akola mulimu ki? Akolera wali ku Mabilis Complex. Akola mulimu ki? Tukola fenna. Mukola. Bianca, oyina edduuka? Mwana gwe edduuka boss gwe nina just boss era boss wange n'amalancha woyo munjalaba wanonge enjala enzita ngambulako kukogga. Akola wa saloon wa saloon Mabilis Complex. Yakuteekako buno obukowekowe. Si yabuteekako nzabireteekako ebyo. Kati gwe mu saloon okolamu ki Bianca? Manyi okola by the way nkola eyelashes ne wig. Oteekako abantu wig? Bulungi nnyo ngamba eyelashes zensinga otegeera. Oteekako abantu obukowekowe? Obukowekowe, ya. Ate enjala? Enjala z'omunayi nga simanyi zikola. Ki ekirala ky'omanyi okukola? Eyo gy'okola? Yes, mukwano wenafuna akalimu. Bianca, oyina emyaka emeka? Your actual age? Emituufu? Ni 17 kati. Olimba? Sobola kulimba. Nchimanya by the way abantu bwe bambuza emyaka gyange kati right now njogera emyaka emituufu naye baba. Wazaalibwa mwaka ki? Omwaka gonyinza obutakubanga sikujjukira okujjako nga sene. Kati omanyi oti emyaka Bianca, you are not 17. Ate muganya okukkiriza you guys. Ndi wa kati oba oli 17? Oba oli 17 obulayo omwaka gumu otuuka emyaka egifumbirwa. Tukunoonyeza omusajja. Ne mwana gwe yagala kunteeka mu bintu ebyo nga sibili muchogola. By the way, nafuna n'akalimu kange because of that. N'akalimu kange ne kwela akasente kange. Weesonyiwa ebintu by'abasajja. Tobireeta wano. Nange omuwala Sina gwe nali by the way sina gwe nali mbaddeko Bianca, mama wo abeera? Mami wange ali inside z'embalala eyo. Akola ki? Ayina abaana bameka? Tuli abaana 13. Mama wo nga yabazaala? Ye ne daddy. Baana bangi. Bazadde bo bakola mulimu ki? Tebalina ngo bakola mulimu ki bakaddiwa. No, bakaddiwa. N'ogw'okuzaala gwagwawo. Teri mukazi gwe yakuzaala gwe nga mukadde because you're still young. Oli muto oyina bato abo baba bakulu bo? Bonna balina n'abato n'abakulu. Kati mami wakimanyi nti oli muwala? Asembayo mu maama wo ayina emyaka emeka? Bannange. Sisobola ebyo bana bitegeera bulungi kuba nange navaayo dda kale ebimu sikyabijjukira bulungi. Okay, anyway. Bianca, kati wava otya embalala okujja mu Kampala? Tunyumize emboozi yo entuufu. Mwana gwe okuva mu kyalo mpaka okujja ne Kampala. Nze gw'olaba nasookera Kyegeegwa. Ng'okola ki? Fort Portal. Ebiseera ebyo twali tubeera Kyegeegwa nga tebannaseguka kudda Mbalala. Otyo? Genda maaso. Kakati nze nali ndaba bashibawo ku TV edda mu kyalo nga Ntegedde biri mu mbeegomba. shiba. Naye shiba akumve ky'amaanyi genda maaso. Bannange. Kakati nze bwe nabalabanga nabeegombanga kati waliwo omwana eyajja ku kyalo kyaffe bati bakiyita mito ya nkoko. N'ogenda ku bidongo bya shiba. Nkyakunyumiza kakati oyo mukwano gwaffe yali amanyi Oluganda najja n'atugamba ng'emubende nga we wali nti bw'olya nti owangula mmotoka owangula ssente n'engamba ekikiggwe baana mmwe twali abaana batwale 7 ku kyalo ne twekuŋŋaanya Yamubuukira ekimotoka.
tutambudde anti kuva eri mu kyalo emito ya nkoko mpaka ekyegegwa mu tawuni. Ne mugenda mu Shiba. Tutuuka wali kumbe ku kyalo waliwo yabagambye nti bano abaana bali kudduka ne bakwatako abamu ku bo ne babatwala ku poliisi ezo kibooko ne zivuga. Gwe n'osimatuka. Nze nasimatuka nayita ne wansi wa omanyi wana amazzi wagayita eno wansi. Wansi w'omwala mu payi. Eyo gye nayita era nabalabira waggulu nga babakuba. Era ng'omugenzi yenna wabagenda mu maaso. Iye mukwano. Kakati nengamba oba kati nkole ntya nenge nengamba bwe nadda ewaka bajja kunzita kulunda kati naye kankole eki kansalewo olumu ngende. Ng'otidde okudda ewaka. Iye kubanga sawa yonna Ogamba enzirayo banzise. banzise bannaye mpedde. Tapinga live gwe andaba. Walinya kimotoka paka Kampala. Kakati tukyali kyegegwa nti. Kyegegwe. Kakati mukwano nga ngenda ngamba awo ababoda nga neyogezo nice simanyi na Luganda by the way. Soka olindeko gwe kasodde andaba tapinga live. Bianca funa amazzi, it's gonna be a long night. Gwe omuntu atulaba. By the way Bianca Sister wa Bianca genda okufunira ekyokulya. kutubuuzaako. It's gonna be a long night.